And the winner is Solomon Kampala. Boss. When we started and came out and were like, guys, please vote. Thank you so much. Thank you so much, all my friends, all the teenagers that look up to me. Thank you guys for coming to witness this. And thank you so much for nominating me and believing in me. I love all of you and I respect all of you so much. Peace. I'm fine, thank you. Yeah, obulamu bugamba ki? Butambula man. Enimi tata bayigire mugenze muyige nimi zonna. Like Oluganda n'Oluzungu. Yeah, tugenze tuziyiga man. So no flexible. Yes. Ndi flexible. Okay, obulamu bugamba ki? Butambula. Ki ulirika kitu okubanga oli ku Best Award? Mpulira bulungi kuba okutuuka wano olina okubeera ng'olisita ng'okoze nnyo, right? Olina okubanga oli eyo waggulu and especially kuba abantadde mu category n'abantu ababadde mu industry ebbanga eddene, right? Kinsanyusa nnyo. Bakuinvite nze oba osazeewo n'ogamba kangenenda ebavuuka bannange ebweru kyebakola okujja wano olina okuba nga oli invited, so ba they reach out to me baze mu DM zange ku Instagram ne bangamba so Solomon osobola okujja nenga matiya nsobola okujja. Olowooza okujjako wano oyagala kusiiga kifaananyi ki eri omuvubuka? Ya okujja wano man ng'omuvubuka olina okubeera nga olina zeal okole ekintu ky'oyagala nga kyakabi ng'oli eyo, right? Bw'oba oyagala okwambala ennyo yambale omaleyo, bw'oba oyagala okuyimba yimba omaleyo, kikole n'omutima gwo gwonna. Gwe ng'omuvubuka ki ky'oyagala okukola? Njagala okukola ebintu bingi. Njagala okola ebintu bingi nnyo but njagala be designer not in Uganda naye okudesigninga amayumba buli kimu nga ndi flexible. Yeah. Shalom wasene Shalom. Shalom wali Shalom naze naye namuje waka nga yebase ne mugamba jangu nange nkulageko ku bantu. Thank you so much. Ozo muvuga muze mwevuga obazi babavuga. Tuzene Uncle Mark driver now, tata wafe jali shout out Uncle Mark tuzena ye atuleseko. I'm not yet at the driving age, I'm 16, so sobola vuga. How does it feel ng'omuvubuka otambudde mami taliiko dadi taliiko muli eri kikuwa kyakulabira koki? It should be normal, right? Kuba sisobola beera emyaka 16 nga sisobola tambula nzeka, right? So kiraga responsibility nanti abazadde bange banzikiriza otambula nzeka ne sisa wange nga bakukiririzaamu banzikiriziramu kyaga nti basobola okuwa sisa wano otambula naye n'omuzaaye kanga tewali ne muzaaye nga ali safe. Nakulabye ku TikTok naye was the same. So kwendi ku TikTok. Obalaje ku TikTok solo. Kwendi nino kubera yo, you know. Buli wamu ye. Buli wamu wendi. Ne ku Twitter joli. Ne ku Twitter city active. Naye buli wamu ona wendi. Ebigambo ebisembe bya abavubuka. Abavubuka mwekirizemu mubereyo, right? Munda ba wano bwenyambadde it's a sign of okulaga abantu nti nsobola okwambala bwenti kuba nina talent eraba ebintu ebiri ebyakabi and okubistylinga, you know, not everyone can do that. So yeah, mwekiririzeemu mukole ekintu kyemwagala. Don't let society bound you, have your own boundaries. Mubaka kibosindikira mami ne daddy oba bagambe nti oli eno ku Best Awards
Neto balabye na yeva bukali wako no baka bo mami ne daddy. Mama ne daddy soka daddy. Mama ne tata Wendy Natusewo, I've come to represent us and to lift up the family name. Wendy. Thank you so much. Yeah, sure.